Ayingidde eggwanga lya Uganda. Abatamanyi mukyala ono bumujjukira omukyala gwe twasobola okubanga twetikka ebino tubitwalira ddala ebusaana na kino nno kisangibwa Kayunga era ndowooza katusooke tubajjukizeemu katono kwekyo. Bwe tutyo twasobodde okutambulira ddala okutuukira ddala eyo munda ebusaana kukyalo kasaana ne tusobola okutuusaayo ebintu bya mwannyinaffe. Kale tweyanziza nnyo olutuwa obwesigwa n'otukkiririzaamu era naffe ne tusobola okutuusa ebintu byo nga bwe wabadde obyagala. Omwana wange siiko. Ye siiko. Awo bw'oli saazeeko maama. Siiko. Tokka neebaza olw'ebyo byonkolera byonna nkwebaza era nkuweereza obubaka nti nkutumidde nnyo nnyo wabula Mukama akubeererewo mu buli mbeera zonna. Musirikeeko. Mukama akubeererewo mu buli mbeera zonna era obe bulungi okutuusa ng'ekiseera kituuse okomewo e Uganda tusisinkane nga tukyali balamu ffenna. Mukama atukuume tube balamu. Kale katika kati kandabikenga nyumyamukko naye atambulire obusumba yabusomerawa abawalabu basomesa obusumba abawalabu sibasiramu kyekyokka atunyonyole kuba mpulidde wano bagamba Scovia wagenda oli wabula akomyewo nga muzungu alinga omuyindi era mu bufunze osomulaba ng'omukyotala. Kale Scovia kulikayo kulikirayo ddala nemvudde mukulusegewa. Nze nkuuma eri kawala no bakadde be bakuumayo kitiibwa kya Mukama mwebale emirimu gye mukola. Amina. Obusumba oli ku ddaala ki? Siri musumba naye just mbuulira njiri bw'oba ojagadde. Sinabeera musumba kati nze saagala kweyita kyensiri. Nze neetaaga okubuulira enjiri nawe Mukama akwagala. Kituufu anjagala naye ndowoozo ndabye mpisa na buli kimu ngenda direct mu ggulu. Kyawukana waliwo okubeera ng'okola birungi naye ng'ate tomanyi Mukama Katonda. Mukama ng'ogabirira abantu abanaku oyamba okola buli kimu naye nga tomumanyi. Mumanyi? Siye yatutonda. Siye gwe tusaba. Nga tonaba mwatula ng'omulokozi wo. Ffe tutoola shahada. Byawukana. Byawukana muko. Naye nga fenafena tugendagenda mu jjana. Bagamba okumanya n'okola ki? N'okutegeera. Biba byawufu. Kale
kati ono nze manyi ate ono ategeera kati ndowooza webitu ebijjo tambula okomyewo nga 31 December lwaki toyina bugumiikiriza kuyingira 2022 ng'olimba walabo njagadde nsanyukire waffe ate nga omwaka birthday yange mbeere waffe leero gemazaalibwago gemazaalibwa gange kitegeeza keeke sigenda beerawo nga mugisala kyokka ogisubiddwa ate oba sigenda nagisala lwaki kuba saagyetegekedde kati emyaka okuze eri obadde wakamalayo emyaka emeka emyaka mbadde mbuzaayo mbadde guno gwakuna gwe mbadde ntambuza nga mbuzaayo emyezi ndowoozanga ena ngimaleko myaka ena gyonna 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 obadde mu Amerika eyo gyobadde tuyagala kuva kisinzirira obaddewa mbadde Omani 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 ekyatwala abantu Omani tetwala abantu ne bwe nagendera yali etwala ndowooza nagenda 2018 nakomawo nga asiwuuse kiki badde tebakutulugunya ggwe ng'olya bulungi onywa bulungi kale kisinziira kale ekintu kino omuwalabu omubi ndowooza kye nnyinza okugamba y'omuganda omubi kuba oyinza okusanga omuganda nga mulungi ate n'osanga omuganda nga mubi lwaki ogereza ku baganda omuganda kitutte nti tuli buganda hey. Nti kati eri muwalabu ate eno muganda bwe ngamba omuganda nsobola otwalizaamu omusoga omugwere awo waligami muna uganda ne buli wobuma obuganda ama mpulira omutima gufa tuli babi omuna uganda omubi hey. Mukulu saga oli muganda kati tambula muko ng'omusajja omuganda okutambula obutambuzi okakasa kilomita meka kyetegeeza lanya nanye ate manya siina kabaliga siina kitegeera mbategera genda mukungu jjo paka mu kiyungu oyagala nanye okulanya kyangu nnyo ndowooza njogerayo abanzaala nenjogera ne bajjajja bange nga 8-10 nenjogera ne gye banzaala ne gye balinziika biba tebiwedde maze okulanya kati kaakati ekayunga yeewaka yeewaka ewaka oli muki ndi mukazi mugwere oweri embaale owa mu Eastern eyo palisa abagwere abagwere nammwe bulijjo n'ekyeyo mukijjumbira we muti omwagala kuzimba makalina nga lwaki tetukijjumbira waliwo omuntu atayagala sente nze mbadde mmanyi nti mmwe muli eyo sente nte muyina buli kimu mulina ate ensente y'omuwalabu ogyagazaaki waliwo okubeera nga zaali z'abajjajjaffe nga naffe abaana tulina okukola ebyaffe nae nange nina bajjajjange nga tebampitangayo kumpayo kaeka k'ettaka oba kantu kyenkugambye biyinza okuba nga biri byabali okay. nga balina enjogera egamba abaana balikola ebyabo naye bwe tusimayiringawe tuti ki kye tufaananya kazigondowooza kale katulabe oba kungabana era kanaatwawula nga tetufaanaganakayinza otwawula ate ku kyensimbi kirala nnyo omusajja owakazigogo omumanyi Sara zange mama mutumira ali eyo akulindiridde mama wange omulungi omuzira nkutumidde na Mande Rubina mukyala omulungi omuvumu webale kunkumira abaana bange mukama akumpeera omukisa kuwa ekisinga obulungi sina kyenyinza kuwa ekikusanyusa omutima naye mukama katonda yekka yaba akikukolera weekaziza bwotyo mama n'omuyita omuzira nga bazira balina mugongo mama wange naye mukyala omu ku bazira ate nga mulamu mbeereddewo muzira kusaidiyo muzira kusaidi yange era bwe baŋŋamba leeta y'omuzira w'omu ndeeta mama wange kale bagamba abasatu awo wenyingiriramu kale kati kaakati abaana baffe bali waka kintu ki ky'obadde osinga okwesunga ng'okomawo ng'oli mu nnyonyi ogamba kino kye ngenda osinkana
Era mbadde nesunga kubalabako kuba mbadde ndudde okuba kamu nakale kakato ka baby ngako. Kati musajja mukulu. Ndoza omugumu nga miezi munana kati musajja mukulu. Eh. Anaba akujukira. Anzijukira. Mwadde mu communicating ku WhatsApp. Ne wetaba ekyo mukubira direct n'amanya mama jali. Esimu yo tebaako ku wifi tobaako kiki obadde mu kamera. Esimu yange muna abawalabu bwe nabagamba nti nzija njaga kudda waffe ngeje mpadde ntudde nabe banka kyabayisa bubi kati ne baji kujjako era bo baga banfuulire ddala muwala waabwe mbeerewo nga tubeera waka musanyu nga teri kudda waka okweperegesa kati kweperegesa mbunga tebagalodde hey. Igobere muwala waabwe era mbadde nga muggalanda waabwe aliwa togambo badde mu famire y'abantu bakulu nnyo tebasobola okuzaala babadde bazaya abaana baabwe abatoto badde twenkana nabo kubaana obanga bwe tubanga bayimiriza city size kumpi mize mbaddeko omuto kati era nga nze ningo addirira omuggalanda kati kitegeeza ebyemirimu obadde ogenda bivaako fuke mwana ng'olio nnywa bwotyo tugambe nti obadde ne rumu yo era mbadde neyange self contained ndowooza mutegedde nti ebuwalabu teri muntu n'omu abonaabona bannange omwana wuno atulaze ekitangaala kati kaakati nkulaba baagala kufuula mwana olwo nga tebaagalodde babadde nga bakyagala mbeere nabo akabanga bennyini bamale okwerowooza balyoke bankomyewo nga bani abeerowooza bakama bange be banaafumbira omwami saagala muntu bannanga yeetuminkiriza babadde beetuminkiriza bwe bati omwami wange wuuyo baagala ate be bamufumbira ono mwami wo oba wa muganda baffe abeera mwami wange toli mwami waffe basi jaja muyita ati yebawe yennyini gwe mmanyi fada kituufu Dina omwami wa muganda wa bamwami wa mu. Yes. Akonkayize bannange. Kali kitegeeza sali wa waso omukyala abamukyala waffe. Yes. Wekiba. Era bwabanga yafunye obuzibu ogamba wa mukyala waffe wa deo. Akonkategedde. Bulijjo ntula neekoma maŋŋamba bannange ndi wasali kumbe mba maka gange muganda wa mukyala utaba mukazi we wamu afuuse wange nze sali oyo sali nze segawa kitegeeza ewuwe wentuuka mukyala we aba alina kumpita mwami nze mba ninamuyita mukyala basi Chiri kuri kodi. Ati na inze kabugo. Kabugo. Kiregeza ono ababa bachara baffe. Ngani na bachara banji. Sigana tandika. Sigana kuda musura mukubo. Burubendu kama katunu ngambuza benchi mamuliwa. Otuse. Ntitutu omwange teko ne wa amu. Kwambangana ye chigundu ufune yo karumu. Kati kakati. So kawebaze webazaa wabasobodde okubeerera waawo ngoli ku kyeyo. Ngandi ku kyeyo. Namwera bwe mubeere eno ne mututumirako. Tuddamu amaanyi tugamba waliyo abantu abatwagala, waliyo abantu abatusabira abatuzaamu ku maanyi. Kati baani abakusinze okubeerera nze omu sali naye kye mmanyi agendere kamere. Bajjajja babadde wano bansabira, omwami waffe ng'atusabira. Mama bazadde bange bonna nga bansabira. Kati oli wa dini? Mukatuliki abadde asaba wali emunya lya paati ly'omwana n'ery'omwoyo. Ng'essaala zituuka. Kati kaakati ayagala kwebaka. Kati nkulaba ositula okugenda ebweru. Wava Kayunga? Genda vira Kayunga. Abaana bambi baleka bato omutima ogwo anti munnaye naye nina obakolera baagala okulya baagala okwambala obulungi era maama ayagala abaana be alina okubaleka akaseera akatono baboneremu basanyuke ebbanga eddene
unga tika tegele kika. Mama ya gala abana wa kulati. Ababonele za maka sela katono. Kuruo kwa gala basa nyuke bange deni. Okubonele zobo tegeza. Chubade ngula gila baba kube. Neda. Kubaka tibuangamba na bale kaba toba amisi nga nyo. Kwa kasera katono nyo. Ate ngolusi kienkoze. Bae nzo kusanyuka. Obulamu bwabwe bwonna. Hani kati wabanga gamba nitogenda kudai. Nebwemba nzizeo, nebwemba sizeo. Ilo gena kudamu wabonelezi. Eda nakoka bakasera katono. Nga bagenda kubera oba gambe bino bintu ya mama ya tukolele. Lao babere musanyu. Basome bayo. Ika hata bote babi yenye milizamu. Mwachina mumutu sembia nyo. Buli kasera na we kurembeza weka weka. Nzisiba muntu. Anti kati batu gambe naku zino mweka nukano. Gwenga tu yambade mpali. Nga tenzi njambade. Kia ukanda. Ulimu ememe katari. Nyezo kuwa sijagala. Nenga tuweka nakana. Katigwe wotola school fees nengule vitabu. Tupate tukuzimbye fenda tofali. Nili kanabwi. Tata, nsabo soko teleze mumu charono. Omusajja soko nika nakana nomu kazi. Yes. Jaja. Omusajja asobola kwenkanakana n'omukazi. Tata, teka kwa manji kwa kukwa mwenye. Hey! Mamu wata kukatini sesipuma. Ila wakula na nanda. Wabaira wu ayogera. Wabaira wu ayogera. Omulala na uliriza singa obota usinga. Mamba kande wu tulie chino. Tola wakchengambi enti kati mwenkano nkano. Kati tata, okiri zono mchala chayogira enti mwenkano nkano kugenda guja. Nengo chogeza mumuna kwe mpiti divu. Kwa sina kogira kubawa inache kore ya chini nache ya uu. Nenga chikuruma. Omusajja abamulemye nga yasobola okusasula nnyumba. Buli omu abaasu waliwo obuvunaanyizibwa obushe yalinga. Omwenkanonkano ne guba ng'okujja. Kati lwaki nze obuvunaanyizibwa simba sibweyambulira ddala ne nkuweera ddala ne gutaba mwenkano wabula n'omba ng'onsingira ddala. Tekisinziira ate aho okuteesaganya kuba kuvuddewo nga buli omu akola bibi amaka agatuuse. Katonda wala ate omuntu anaakuyigira bw'atyo. Amakova togasse mu kulusegawa. Oba ogasse. Anti kati bw'oba tokolerako kintu ekitegeeza mba ngenda kufuga. N'amasowaani oba ogenda ganaza. Haliwa. Anti kati buli kimu okirese nze nkikole. Bintu mubitegeera muti. Buli kimu okirese nze nkikole. Abaana ogambye mbasomese mbambaze mbaliise nkole buli kimu. Ekitegeeza kati gw'oba omukazi. N'omu mpeka sente k'omuwaleti. Kati yao nama soani ogoze nengo yozoze. Ebu wala buchibade chicha na yomu chara ya afuga. Ate yuwa baba chara biwa fugida abdala. Ate batia angato msajja mwakazi bewe tebakola. Tebakola newe ba ino kufuga. Aino kumanyo msara kwa bawe chiche gukoze. Bawe katika tukeza afunyo mkade busatu. Wabu manjana bukule lachi. Obusatu buino kugenda obusatu. Akamu ekitundu kagenda kwa ngamba akamu kagenda kwa akaunti y'omukyala. Obubiri ne busigala mu mpale. Ate kati obyogera kwa ebanyuma obo kidali. Sikwenyumikiriza. Ate n'obubiri buno obusigadde
nabo era alina okumanya buleese sukaali sabuni kuba eri tebagenda nti ngende ku dduka ndeete ekibiriiti ngende kino babireeta omulundi gumu nagenda n'aleeta oba bokisi ya sukaali bwatyo mata biki buli kimu nekibeerawo mu bungi kati n'amanya nti bino ebintu ate n'erisiiti n'agimuleetera Gani aleta? Omusajja naletera omukyala risiki. Gani azikoze? Atera namulaga nti muna kino kiguze sente bweziti kino sente bweziti namwanjulira kino kirabye. Kati singa embeera ebeera ngo mwami ayina abakyala babiri. Tekisoboka tekitira kubeera kibeera yo nenga. Kusira mbakiriza bana kyoto kimanyi. Tekitira. Abasajja beti bawasabana. Ate oba nabo bebuza n'okwebuza kibira kuki abanayuganda abasiraamu okugamba nti bo balina okuwasa abakazi bana bakyebuuza. Nga bani abebuuza. Ne bagamba baalagira simanya ni Nabi Muhammad gwe nsimanyi nti nno ono bw'amala okufa oba ne baawukana n'alyoka aleeta omulala mpaka kuba n'ate alina waakoma n'aba nga takyakkirizibwa kuleeta. Booga babitegeera bulala. Kyebaategeeza naye ate kati abeeno ne bajjamu nti kasitooba olina obusobozi obulabirizira abantu abo olina okuwasa aba banna nga yempeta naye mu muntu mwabitegeera bulala kamutuleke kati kaakati nkulaba omusajja ewaka waali babadde tebakkiriza mmusembera si wekiba si nnyo naye nga engeri gye bali nti bazeeyi Era nze mbadde kale nga nane namba y'essimu oba nga waliwo ekintu ekiweddewo omukadde ng'omukyala yeebase nga bw'oba amanyi beebaka nnyo mba nina okubira omwami ne mutegeeza munaye taata kino ekintu kiweddewo na kino era n'aba nga abireeta ate bw'abireeta era aba alina okwanjulira omukyala munaye pulosi yankubidde essimu kino na kino tekiriiwo yamuloga si kumuloga bwe batyo bonna bwe beeyisa teeka Edi, abami bawanya abakyala ebitiibwa ne bwaba nga si wuwe. Nani atamuwa? Kati leka nkugambe lwaki. Mukulu Segawa, tosobola sembelera mukyala atali wuwo wano na wano. Eri bwekiri. Tosobola genda ku ssomero kukiikirira baana abawala nga omanyi nti abakyala abalala banaabeerayo tekisoboka. Bwe wuli essomero omwana kasita aweza emyaka ndoza. Obaye P5 okubeera ebeera class 5 bamwawula essomero omuwala ne babateeka bokka n'abalenzi bokka ew'abalenzi abazadde abasajja be balina okugendayo neeno ow'abawala abawala omukyala yalina okugenda era omwami ne bwamutwala akoma ku geeti n'agenda akiikirira omwana n'akomawo ne balinnya emmotoka ne bakomawo Teri bibanda bya filimu. Tebiriyo. Kati kakati abantu obedda mpuli obayita bazeeyi. Baweza emyaka enkaaga bw'oyita abazeeyi. Era babadde bakuze. Famire oba balina. Famire ebadde y'abantu. Ndowooza mu kusooka twaliwo abantu nga 8 ne kweyongerako abantu 2. Olongamu balimu bameka abo abakolera. Era mbadde omu. Ngokolera biri byonna byonna ebintu abantu abakulu we batyo 10. Omukazi omuto n'emirimu wadde ogikwasaganya oti. Kale gibadde mingi. Ngiraba. Naye ng'ate tebaŋŋenderako nti oba lwaki tokoze kino oba ne bakucunga ba. Emirimu bwe giba mingi naye ng'omuntu takugenderako osobola okugikola. Mbaale tebakugenda nnyo. Neetuma. Naye ate emirimu bwe giba mingi ate era ng'omuntu ali kukugenderako kikuviirako okulemererwa. Waliwo ekyali kikunyiizizaako. Bali abantu banyiiza. Naye kiva mu kwekontrolinga n'omanya ennaku ye yakutwala. Waliwo olunaku lwe baakunyiiza n'ogamba mutuufu bankakubemu oluyi. Ate oba okimanyi mbadde siri ku Wi-Fi. Ekyo kinyiiza nnyo kinkuulako waayo okola ebirala byonna n'ondeka ku ssimu. Kati bw'okuulawo oji nga togiriiko kuba nalabye oluvannyuma waddako. Anali ku gundi ku data. Hey. Awo mba neegulidde. Okay. Ekyeyo gwe ng'omuntu okyenyumirizaamu ki? Nze ng'omuntu bingi. Nekisooka? Ekisooka. Nagenda n'ekigendererwa eky'okuyamba bazadde bange era ne ntuukiriza tesiti kwota ku kyo. Nange kennyini ne mbaako n'akatono. Bannange obugalo obwo.
sinyize bwero nifuna kusente ndowooza kye nandisoose mu bulamu bwange kutereereza njuyo ng'olaba gulinga olwali nga ndo era nga gulinga oba olwali nenga mwana wange kankusabire kyoyogera mukama akuwanguze naye era kye yasooka okunkolera kyekyo nga bwe yayogeranga tulyawo tunyumya nga tulinga abali mu lwali nanga maama maama ansabira era nze bwe ŋŋenda ebweru enjoyi ŋŋenda gikumalira ekyo bwe kitaye bwe yazimba n'agituusaawo sente ne zibula agamba naye kale siŋŋamba ŋŋenza ebweru olirabira kati saawa zino kituukiridde era kyatuukira kati kaakati ekyo ekigendererwa kimu kyatuukirira alhamdulillah weebale kyatuukira ne bwe kiba nga tekinatuukirira bulungi bwe nkyagala naye nga atlist nina bwe nkituusizza weebale nnyo kati nange omuntu nange ne mbaako n'akatono ke neekoleddewo ke nsobola okugamba nange naatandikira kuno bwentyo baasi bannange muyige okwekolerawo akatono omukyalo nayinza okuba nemulooza nti katono nga ayina ekibira kya payini ayinza obagamba akatono nga asitula fulaati omanye enjogera y'abayinamu webatyo yeboogera ninawaawo obuzigu bwange bwe bwengize bulinga 10 ku 8 naye nga buli kamu ka 15 so weebale nnyo okukola okwogamba banno bondeseeyo eyo bendeseeyo eyo babe bakyala bakozi bamanye ennaku yaabwe abo abantu batunyiiza nnyo naate tebaagala kubagenderako nnyo nnyo bw'omulaba ng'akambuwadde nnyo baali mu kiyungu ali kuvuma nnyo tambula omuviire bw'akugamba lwaki watambudde nga njogera nondeka mu kiyungu muyiteko mulinde nga kakanye omugambe amusore nakuleeseeyo kubanga abadde onyiize nange ndi muntu ntegeera yes tebamanyi nga tuli bantu ayinza okutuma omulimu nakugamba kola guno kola guno kola guno naye mugambe madam please guno kansooke mayize kino kino nakyo nja kikoledda madam please oba n'omubuuza kiriwe ekiri mu bwetaavu ennyo kyemba nsookerako ndeni nsembye ekitali mu oba mubeba abateeseka nabo waliwo nedda banaabantu olina nawe okuteekawo embeera kati kiringa abaana abamu tebabawa kuwumulamu naye ate bw'otandika nga wakagenda n'omanya nti after lunch nina okufunamu at least nange akaseera kempumulako ne bwe bakugamba kola n'obagamba nno I'm resting era bakuwuliriza abamu ne bwaba nga oba anyiiga negwe n'okikola buli lunaku lunaku atuuka n'akivaako n'amanya nti omuntu ono buli lwakola alina okwewuma olina okwewa akadde olina okwebalirira ete olina bagenderako nnyo nnyo nti bali kuntwala sipiidi nangende sipiidi omukyalo omulokole eddiini ye esobola okubeerawo ng'oli muwa muwalabu n'akukkiriza okutendereza bw'oba osaba kisoboka bw'oba ng'osaba kisoboka n'ogamba mukama wagamba mu kigambo kyo nti buli wetunaalinnyanga onaatuwa amawanga okufuuka obusika bwaffe mukama mpa famire eno efuuka obusika bwange olwaleero mpamba famire eno kati ku bintu byabwe kw'oli obusika kitegeeza ebintu bingi nnyinza okusika nga nsikidde musaayi ne ngamba nakusikira mukulu segawa naye ngaatebe ndeka tonnesaako nkuvuddeko mbadde nkugerezaako sina ke nina mu nsi kali awo ate oteke kubasitolinamu baana tolinamu baana abaana tewali n'omu yali andeeteddeyo kale ekyo tukireke kale oyinza okubeera kati bw'oba ng'osaba ng'okkiriza kiva kukkiriza kwa mutima gwo obanga muli munda olina okukkiriza era mukama kubanga mukama katonda yatusuubiza aliba wamu naffe mu kitabo kya Joshua ndowooza yagamba Joshua kitabo si muntu kitabo kati kwegamba nga woosimbula esaala badde basobola okulekana bagamba gone okimanyi bw'oba ng'osaba ng'olina okukkiriza osobola omukwata ne ku mutwe n'omusabira ng'osaba n'amazima si kugamba nti oba kwesabya yasabyako naye ng'osaba n'okukkiriza n'omutima gwo nti buli kimu kisoboka ena gwali osabidde n'awona ng'olieyo
ne bwembanga ntusina gwe nali nsabidde n'atisiti babadde nga bakkiriza nti sala zange zibakolera baba nga babadde n'ebizibu ebibatawaanya ne mbasabira atisiti basobola okukakkana kubanga buli kimu ekibadde kibatuukako era ng'omukyala mpita kale omukyala abadde nga ndooza alinako ebizibu bya abalabi ba lifestyle ba Ugandan lifestyle mwenna bannayimwe bali kugoberera mukulu Segawa mbeebaza olw'okulaba Ugandan lifestyle mwebala olw'okuba supportinga naki mbeereko bentumira tumira ntumidde muzeeyi wange omulungi ennyo muzeeyi Charles awe Buseeta ne mulamu wange omulungi mukulu Kabugo kutumiddeko era nkwagala nnyo ne basista bange Mege Saudi Joye Saudi mwebale kuba abakyala bakozi mbakubiriza okuba abagumiikiriza nze ataatumire ne bane ntumira okupasa embyo kabadde kakodi ife Yes, mbadde ngenda basa mbya gwe ne mukulu nasali ku kamera. Bannaye mbagala nnyo bannaye mwe bali tuweereza tusima nno empeereza yammwe. Bannaye mwe bali kutwagala mwe bali kutusupportinga mwe bali kutubeererawo. Bannaye tubeereyo mu biyumba. Ne mutumalako stress basajja bato. Muwalabu bwakunyiza n'ogamba kangende ndabe mukulu Segawa leero ke yateeseeyo. Nga mamaze kukunyiza tojjaako ng'oli musanyufu. Era ne bw'oba musanyufu ngambye mutujjako muli ba stress kira. Stress kira? Tuli batemu. Kale? Stress kira. Omuntu ata stress obadde ne stress n'ogenda n'osooka osinika obuli emmere. Obusinikireyo mu kiyumba omwalabu akuwulira gaamanya tolina byokola n'akuyita. Awo n'akuggyako wifi. Kale? Nange ntumira mwenna abali eyo. Sali. Tumira mulamu. Madamu Sasha yankutumidde. Mwagala nnyo. Nange obwongena mukulabira. Mugambe nti wange tomwagala nnyo. Wange jali. Sali. Ekya kitegeere. Nti mulamu. Omukyala wa muganda wo. Aba mukyala wo. Naye ku saidi ya nkigenda gira kipozinga muko ngenda sooka ngezese ku baganda bange oba kituufu babeera bakyala bange ekinaagaana nga ngenda n'enkola bwe kinaayitawo sali enkola egende maaso taata omukyala ono kyemmanyi gw'omu ku basobodde ogamba nti bamubeereddewo baakoobaka b'omuweereza bambi okwebaza mulamu wange pulese kubali kuba mugumiikiriza n'okuba omuvumu okutuukiriza ekyo ekyakutwalirwa omaani era tubadde tukusaba bamukwatiriko era gatambula bulungi jajja taata byonna ndaba oli musanyufu w'oli ndi musanyufu nnyo okulaba maama Kamada namulaba olubereberye nga yakatuuka eno twakwatagana nnyo ne maama Kamada n'abeera omwana muwala omulungi ow'emirembe kati mwebaza nnyo okulaba nti mukama mukumidde Saudi Arabia gyabadde mukama nsaba nnyo yagenderera ate nsaba nnyo n'omukisa gwa Mukama Katonda gwagambye nti yayagala nnyo okusitula bakadde baffe bakadde be babeere obulungi nange nkimwagaliza kubanga bakadde Katonda Mukama Katonda amuwe emikisa emirungi n'abo abatuvaako ne bagenda ebweru nsaba nabo Katonda abakuumireyo n'obakuume omusanyu nga bwe tusanyuse kaakati emirembe gya Mukama gibeere naye. Amina. N'ebigambo ebyo tetugenda kwongerako nnyo bingi wabula tujja bagamba nti tubaagaliza omwaka omulungi mukuyitemu bulungi ky'otakola 21 kikole 2022 obulamu butambule mpolampola ng'olina wenna ali eyo ebbanja nga wayingira mu 2022 n'ebbanja ekkadde nsaba oyo Katonda omuyinza wa byonna
asobola okukakkanya omutima gw'abo abakubanja. Amagoba bagajje mu nsasula ezo ze wali weewola zennyini zennyini. Naawe alina omutima gw'okuluma banno, lekera oluma banno. Bagatandika obbakuba, bwavu bungi, banumawo ensente zaabwe. Nammwe ba Land Road bannange, mutukwate empola. Omuntu oba mmanja emyezi etaano ne nkunnyonnyola kitegeere. Olwo omuntu akubanja emyezi etaano n'omuwako emyezi ebiri, aye n'atandika okugamba ate giri esatu ogimpa n'akakuwa. Linakeera etaano emiragiyitewo, omanye nti nkwongerayo emirala ebiri. Mutubeera bubi nnyo. Nammwe abapangisa, leka kunywa bbiya, leka kweraga mbirabo nga bakubanja, sasula ssente z'omuntu. Lwaki oganya omuntu okubanja emyezi etaano nga mu butuufu ssente ozifuna? Gwe mugambe nti nze buli ze nnaafunangawo gye nza okuwa 20 omuwe, 2 omuwe nga wagatto banga wawandiika. Mbeera si nnungi. Kale nammwe ab'amasomero bannange, mutukwate bulungi, abaana baddayo ku ssomero okusoma. Okiwe mutukkirize tusasuleko ebitundu. Naye n'owulira essomero mbu ate ekitundu ekisinga obunene ky'olina okusasula. Bannange ekibira kisusse. N'abazadde abatwala abaana ku ssomero, musasule ssente w'oba ozirina. Okiwulira bulungi nnyo. Waliwo abazadde ng'ayagala omwana n'asooka n'atuulako wiiki 3-4 n'alyoka asasula ssente, era si lw'oba ojja zisasula. Naye mu byonna kansabe Allah abawe obugabirizi, musobole okumaliriza ebyetaago byammwe. Nze sigamulishita.